Weewaawo bweza nnyo bweza ddala. Agulumizibwa nnyo Ddunda Namugereka Kiwa Mirembe, amawanga gonna gamusinzenga mu buwangire bwago nga ye bwe yateekateeka. Bannamukutu mugyebale, muli mutya era musiibye mutya. Bannamukutu tuvuddeyo nnyo ekiseera kino tulage abantu baffe ekituufu kye ki. Buli omu ky'ategeddeko tusituse. Era nsanyukira nnyo ebitonde ebya bamaama ebivuddeyo ne bisalawo okusomesa abantu ku nsonga za bajjajjaffe. Kubanga omulimu twali twagulekera ddala ffe nga tugulekedde bataata. Naye tugenze okulaba ng'abaana baffe bakaaba. Era bamaama bwe basituse bangi ne basitukira mu mulimu guno. Tugambe abaana baffe tubabuulireko, abaana baffe ye mmwe. Bannange, Lubaale tumutambuliddemu ebbanga. Lubaale aluma, asuula eddalu, atta, awangulamu amannyo, akuba akisidenti, aleeta emyoyo emibi, aleeta empalana, aleeta entondo, aleeta obukyayi, aleeta obugoogomba, omuntu n'okenena n'okufunyala ffeesi, omubiri ne gufufunyala, aleeta okwonooneka, n'ofuna amabwa ku mubiri, n'ofuna ensundo, n'obeerangawo ng'owulira obuloolo ku mubiri, n'otandika okwetakulanga ku mubiri, n'obeera ng'otambula mu kkubo nga weebejjagala. Bw'oyita we batunda amafuta ku zino zi petrol station ng'owulira ng'agenda okukoleera omuliro ku mubiri. Aleeta endwadde mu baana, abaana balwala, oggyayo no mu ddwaliro omulala addayo, oggyayo no mu ddwaliro omulala ng'addayo. Aleeta obuwuulu, aleeta okweyombekera, waakiri bw'oba wawasadde, waakiri omukazi afa oba omusajja n'akufaako. Lubaale osobola okukola ebbanga nga tosasulwa, obawa emirimu egikulaakulana ggwe tokulaakulana, ku mirimu banno ne bakukyawa, n'okyayibwa baliraanwa bo, n'okyayibwa eŋŋanda zo, ne mukwano gwo n'akukyawa. Lubaale aleeta okudiba, buli ky'otunda tekitambula, omudibo gwakukwata mu mirimu paka ne mu mbu ya mmere mu muntu ng'obulabika bwe. Lubaale oziba amaaso, olwala ekiwanga, omutwe ogutawona, n'ovaamu enjala, omubiri ne guggyako ebikaata, n'ofuna enkyakya ne zifuuka amaga, okuwunya akamwa, n'owunya ekivundu mu kamwa, n'obejjagala nga ekivundu, ozimba olubuto kye tuyita ekigalanga, osobola okuva ku kulwala ng'emyaka teginnaba. Osobola okuwulira ng'omwana eyeekyusa nga mu lubuto naye nga tomulina. Okeera ku makya nga baakusazeesaze omubiri nga wakifunye mu kirooto naye nga mu bulabika weekiri. N'okeera ku makya ng'enviiri baazisaze, bye twayitanga edda nti gundi baamusaze ekitambo.
n'okeera ku makya nga weebase oli mulamu naye ng'eggumba likyuse. Yenna lubaale. Lubaale obeera n'emmotoka waka n'efa leero, enkya n'efa, n'oluddako n'efa. Lubaale asobola osooka okuwa ssente mu kika n'ozifuna, ozimala ne zikuggwaako. Kyokka ate bwe zikuggwaako n'okyayibwa nnyo nnyo nnyo, buli omu n'akukyawa. Era ne babeera nga b'otayambangako, ne gwe wali oyambye ng'akuwanda lulusu. Oyo lubaale. Lubaale aleeta taata gw'azaala abaana. Mu bakyala b'oyina ne muggyiramu omukyala omu ayitabye ennyingo eya maama Nabinene, omukazi muka ssebo. Omukazi muka ssebo oyo nga mubi nnyo n'okusinga bw'olowooza. Kyokka nga wano ku buntu alabika nti mulungi, ng'era oba okolagana naye alabika nti mulungi muzibu. Lubaale akulaga nti abaana bonna b'ozadde ewaka oba olaba nti baana, naye ŋŋambye mu bakyala bo b'oyina b'owawasa muggyiramu oyo ayambadde ennyingo ya Nabinene, n'atulugunya abaana gwe n'olowooza nno nti balimba. N'atulugunya abaana abo ne bakubeera mu nnaku ey'ekitalo, naye ng'ate olumu naawe taata tobawuliriza. Ate nga ne banaakugamba ekigambo, engeri gye muli bakulu bakulu n'oli bakulu na bakulu, olumu batya ne basirika. Olwo Nabinene azze mu kika. Ate babeera n'omutima omubi ogukola buli mukolo omubi gw'omanyi. Era babeera n'omutima ogukola buli ky'omanyi nti kibi, kiremesa obulamu bw'omwana omulala obugenda mu maaso. Olwo Lubaale yayambala omukazi oyo n'aggyirako ennyingo ya Nabinene okumalako ekika emirembe. N'aggyirako ennyingo ya Nabinene okumalako famire emirembe. Oyo Lubaale ye yamuleeta. Omuntu okubeera awo ng'olina eby'obugagga byo wabikola, naye mu kubikola kwabyo n'otandika okulaba nga bigenda kimu ku kimu, kimu ku kimu. Olumu n'omukyala n'abikuggyako n'abyezza. Kyokka ggwe omwami abaana bo b'olabisizza ennaku, abaana bo tebalina kye bagenda kufunamu, kuba ŋŋambye oli omukyala aba yajja ng'aggiddemu omwoyo ogwo ogubanja Lubaale, omwoyo ogwo ogubanja ogwagala okubalaga ki ekigenda mu maaso. Era omwami buli lw'olisigalirawo nga tolina ky'osigaza, era abaana bo b'olabizza ennaku, suubira nti omwana aba agenda kukula abuze taata ebbanga ly'amala mu nsi, wali okola ki? Weewaawo tekibuzika muzadde, naye mu mutima gwe aba akiraba. Olwo omutima gujjidde mu mukazi oli azze okusaanyaawo ekika mu ngeri y'essanyu, mu ngeri y'embeera ennungi mu zadde, ng'aggiddemu maama Nabinene, omukazi muka ssebo. Olwo taggyiddemu mbwa Nnambi, kuba Nnambi ye nnyaffe, ffenna tuva ku lutembe lumu ne maama Nnambi. Lubaale aleeta ebigezo, ate asituka nnyo mu myaka nga gigenderedde. Wano mu myaka nga gikyali mimpimpi abaako n'okuleka, naye anyumirwa nnyo okuttuka mu myaka nga gigenderedde osobole okuva obubi mu bulamu bw'ensi. Osobole okuva obubi mu bulamu bw'ensi nga weevuma ekyakubeeza mu nsi, nga buli ky'olabako ogamba kale nalina kino, nalina ne kino, ng'oli munnali nnina so si nnina.
ye lubaale. Era ofe bubi naawe osobole okudda obubi ku bantu boolesse ku nsi. Era emyaka egyo egigenderedde tegitera kuggusa nsonga, kubanga naffe bwe tubalaba twebuuza ono ebbanga lyonna we yabeererawo paka kati kiki kye yali talaba. Kyokka ng'ate olumu naye abadde akola naye ng'ali eyo yabula akyakwata bitambo, yabula bakyamukwatako mayembe, bamusala maddagala, bamukola biki. Ekitundu ekyo nakyo gye kiri. Naye ogenda okulaba naye atandise mpolampola naye ng'emyaka gigenze. Ebiseera ebisinga tebatera kuggusa nsonga. Lubaale atwagala nnyo nga tukyayina amaanyi. Lubaale atwagala nnyo nga tukyayina obusobozi. Kubanga eby'okukola bingi ng'ate olina bikozesa maanyi. Okitegedde? Obanga omuntu watutte luzira nga yaggwayo edda ne bamusiba n'atondokera mu kkomera n'afa. Nanti abaliyo bonna b'amaanyi. Kitegeera? Baana bato balina amaanyi, gwe okutuse tokyalina makulu. Kitegedde? Kati ne mu lubaale yeetaaga nnyo omuntu ng'okyalina amaanyi, ng'okyalina obusobozi. Era abagoberera omukutu gwaffe zuula obwa Katonda bo mulyekwasa kirala, naye tufubye nnyo okubalambika. Tubalambise mu lwatu ne tubagamba nti lubaale aluma, ne tubalambika mu njogera ey'olutaka wadda. Emisomo gyonna kwegiri. Olutaka wadda kitegeeza ekigambo tekijja nga bw'obadde okisuubira. Osobola okusomesa ku kawumpuli naye ng'ate oyisa eri wala mu kumaliriza obwedda onaasomesa kkubo. Lwe lutaka wadda. Kyokka ne mu lulimi olujja direct nga bwe nsomesa wano nalwo ne lukola ki? Ne tulubasomesa. Era omutonzi aliba atusalidde gwa bwereere. Okitegedde? Ensonga z'abajjajjaffe bw'obeera ng'omanyi nti oli mu kitundu ekyo, ekyokugamba nti ndikola naakola, oliyimba mukwano. Ngambye ensonga zitwagala nga tulina amaanyi. Ensonga zitwagala nga tukyalina obusobozi. Nga tulina obusobozi obukola ensonga, nga tulina amaanyi. Kubanga ojja kuloota by'olina okukola nga tokyasobola. Ojja kuloota by'olina okukola nga ne woyita tewali. Bw'ofuuse empologoma nkadde, ofuuse empologoma nkadde, tokyalina ky'ogenda kukola. Akati nga bakusanga oli eyo mu nsozi, ogenze kukola nsonga ng'oli mu kuleebukana n'abaana abato emyaka 25. Kyokka emyaka egijjo Katonda agikuwa, ne bajjajja ne bagikuwa, byakulema okukozesa. Kozesa emyaka gy'olina nga gikyasobola. Lema okukaluubiriza abantu mu biseera ebijja ng'olumu okaddiye ofuuse ekirala, ate lubaale aluma nnyo omuntu akuze kuba tokyalina akukaabirako. Essaawa zino okyalina kukaabirako kuba ne waba tolina mutwalo ojja kutambula wali ogufune. Naye emyaka egijja nga tewakyaliwo asobola kugukuwa, akuluma akusabe ekintu kya 2000 nga tokirina w'ogenda kijja. Naye ng'olumu endeku ndawulo oba gy'abadde akusaba ya 2000, akulage nti asobola okutwala ezira kumwa lwa 2000. Naye ku kiseera kino ng'akusiriikiridde naye ng'oloota. Ng'oloota ng'era obirabako bulabi. Obirabako bulabi ogamba ndikola. Kati mu maaso awo ffe ensonga ze tusomesa wano ku mikutu tuziraba kubanga tubeera mu bantu bangi, tutambulira mu bantu bangi, ensonga n'oziraba. Kati n'osalawo abagoberezi bo obategeeze ate baleme okutambulira mu kitundu ekyo. Okitegedde? Kola ensonga ng'okyalina amaanyi, ng'okyalina obusobozi, ng'okyalina omulimu gw'okola, ng'okyalina obufumbo w'otudde. Lema okulinda bamala okugoba w'ofumbiddwa
olinde bamala okukugoba ku mulimu kwokola olyoka ojjukire nti kale singa nakola lubaale ogenda mukozesa ki nga yakulosanga tosobola. Mukolenga ensonga za bajjajjammwe nga mukyasobola, nga mukyalina amannyo mu kamwa, nga mukyalina emmunye erabwako, nga mukyalina eriiso eritunula. Ensonga z'Obwakabaka si nnyangu nti ojja kutuuka awo okole buko oteekaawo bw'oti olubugo kiwedde. Waliwo aluteekawo nga lwe lwamuwonya, ne wabawo aluteekawo nga waliwo ebyaddirira. Kaakati watya nga gwe yaluteekawo si lwe lwakumaliriza ensonga zo, naye nga wenna owomoggose tokyalina maanyi nagafukamira ku ttaka. Kaakati tolaba ng'oba oleese okukaluubirizibwa. Bantu bange, tukole ensonga zaffe nga tukyalina amaanyi, nga tukyalina obusobozi. Weewaawo.